Ai liberas mãos do tempo de separação. Passo a te parmente de Jesus a tuta la vai. Decrea corone de tu de nome de carne. Contesto de eleccio no primo pare o coconino faz. Njala kwebaza Mukama Katonda n'abantu banga be Gogonyo County olwaleero bamaze okunominatinga nga candidate owa Gogonyo County Palisa District. Njala kwebaza abantu bonna abansabidde okutuuka ku lunaku olwaleero. N'olwekyo njala kakasa abantu bange mbuze sirimba kye njogera kye mbanga eno tukkiriza. Njogera kye mba nsobola okukola kye sitasobola kukola sikyogerako. Adi munate sikatunga Adi wanate sikatunga Adi limute sarage mukisut Epa ja ibona bodana edition Eh? Ikidoko Ikidoko